الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أمسينا وأمسى الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل، ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها. تلمزق ربيع الأول gwa gwa kusatu mkalenda ya dini ya fi Islam. Muharram gwa gusoka, Safar gwa kubiri, Rabiul Awwal gwa kusatu, Rabiul Thani gwa kuna, Jumada al-Awwal gwa kutano, Jumada Thani gwa mkaka, Rajab gwa msanfu, Shaaban gwa mnana, Ramadan gwa mwenda, Shawwal gwa kumi, Dhulqaada kumi na gumu, ni Dhulhajj gwa kumi nebili. Usangu mwanu mlenzi nga kusumila la inapu ya aseno mumutwe. Niba substitute naba tekako, ni inga tainza kusumila miyeze yo mlaini. Masuhaba mulamba, la inapu ya aseno, aji kusumila mumutwe, nabali katebe ating jukira anti buba nubachu usabaza nyi sizo niwe gira nga bagula abapya nga batunda jine mezi tejichuka sibe guli tuate gundi aweba mtunda nebagula mugundi mumyaka esatu ngala inapyo ne yise waluba pya ate nyinga bonaba manyi hakono kakwe tereza mvuka asobola okwa ate nno sira inapo emu neegundi ne maniyu kakati waliwo negundi eri waliwo naasira nagina ne mulije endala mu nsi endala ate nno nga bakwata n'obbannyonnyola anti gundi negundi be basoosiima beetegeera naye bwe omuteekako negundi ate abo tebakwatagana bajja kutukubya obwongo obwo bwonna amanya gogo n'obunyiikivu. Tuli mwezi gwa kusatu ogugambibwa okuba nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazaalibwa gugambibwa kukiteeberezebwa kubanga tewali bukakafu bwewandisi byafaayo bonna kyabalema okakasa date entuufu Nabi mwe yazaalibwa sallallahu alaihi wasallam saate gogo yafiiramu kitufu yafira mwezi guno ogwa Rabiul Awwal. Kijja kitya? Okusooka tewali yali amutaddeko focus nga tiri amanyi tajja kuba wabbeeyi. Neno gye yasembera nga kamera zonna ziri kuye buli akamugwako kawandiikwa kubanga yali atunuliddwa ensi yonna. Kyovala bukufa kwe nnaku z'omwezi essaawa eddakiika byonna babimanyi. Niyo kuzaalibwa teri akakasa bibusibwa busibwa. Naye tukubiriza abavubuka baffe obudde bwandibadde owo omuzannyi wa Arsenal Man U twala tugende buweemu ebyafaayo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam olw'ensonga buli stage kwe yatuukanga mulimu ebyokuyiga ebidde eri obulamu bwo. Era osobola okufunamu ekyokuyiga ne kiggasa mu lifestyle mwoyita ekyokulabirako. Nabi sallallahu alaihi wasallam emyaka 25 egyasooka yali mu hard life, talina wadde 10, talina mwasirizi, talina mama, talina taata, talina brother we nti bamukulu we yali mu kibuga yakola akolayo amuyambeyo tewali. Naita muhad life ku myaka 25 Allah namusinkanya omukyala Nagaga n'ayambala kakanzu akapya sallallahu alaihi wasallam. Ekyokuyiga ekiri omu tinsi esobola okunyiga mirimu gibuze akasente tewali tofaayo ajja kugulawo tofaayo teweralikirira ajja kugulawo emyaka 25 nga tamanyi kibaita ngatto etegerekeka
emyaka 2 mweji tembera nko ku lugoye rupya mukyazaalwa amara kuwa sadija ala namu mchalo mugagga aino mutima omugule kuwa nateka tiavalero mugwa kunga mugagga ni ingo mutima kwe mugali ya nusigaliza wonga pobadi ni ala namu mchalo mugagga na muguli do mutima choku hige chili yao ti olu sinaifu enzo kufuka hadi ni gumikiriza toterebuka kuva ku dini toterebuka kunonya sente za halal osalewo osinonye muharam kubanga bavuka bambe zigane za halal ngalayira tikati ebyo mbitadde obakati kicyo bakikize nonya sente halal haram si chaina chigambo nedda olusembere kalubane wanvuwa niyajja kugulawo yamugulira wo rugulira namu omukyala nga ula ne government ati namara nazi basonyiwa nga shayina bwetukola wano Khadija bwetwogera ku bugagga buyayina omukyala wa nabi sallallahu alaihi wasallam fetwa tusaga busazi yali mukyala mugagga binojjo wava ku muntu awula government ati nazi basonyiwa polisi wanafuna msala ti zizo mtu ali unafuna muze tiatezi tule imenti kari mzileke. Atetu shimie ndala. Oyegu ya mua. Sallallahu alayhi wa sallam. Kari, tukubiriza. Okusuma kubiafa yuwa Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Kubanga, bimu ibintu minje bifana gana nobula mubo. Ngabu hobi sumi. Nola bajia tandi kila. Sallallahu alayhi wa sallam. Niji ya marira. Ogdamu suwi. Kwanga jiyatandikira wazibu. Govanga kumanti mwinsoli muweka. Mama tewali, tata tewali. Tisiganti na yo mkulu wange. Mugezigeza alieyo. Nairobi anampeleza ya kasimu. Teri. Olivu ogu. Wanamunigina. Kumanti yaina mkulu we. Tiyaina mtowe. Kakategwe na yo nekumokisa. Mshibuga walio blaza ujodukira. Na kwa hii mtuwa lesatu. Nusako mwusawo nozimba. Ebyafa ebya Nabi sallallahu alayhi wa sallam ebisinga. Bitambulia mbulamu wafe. Mulimu ebyo kuyiga. Katubisome konyo. Bizamu esuubi. Chatuga nti wala saufa yotika rabboka fatarudha. Tula nti life echari had. Ni masa jakuwe bidunjo jasima. Ajaku ebirungi maso sime wala saufa yu'tika rabbuka fatarudha. Namba kunsonge ntugende mu kitabu. Munga tibanga tindoze abamu temunana kuzaliwa. Waliwe simu yali ebeyi wano. Nzina soka kujita bane honorable chanjo Allah msasire. Twali ku mukoro Nokia 3310. Hey ya Rabbi. Allah walimpa kusenti na ngeja guleyo. Kati ngende Saudi Arabia kusuma university. Nzifuna. Ninchugula ninjisa mkazi nganti. Ah, alhamdulillah dunia njimazi. Kati jetu kwata. Eh? Chavaku ganti. Mumasu ngena kuwa ebye beyi. Ebi tamanyi na biolina kati. Bituwa yetu msabalu liatuwe. Kati yatuwa nebisi ingabili. 3310. Yalinga shika cha Nokia. Nibaji kuwele uwelele. Otuna kubutunuzi vote na utambula. No mga nti wa njaga zaaji. Nti yi notuwa nti naandika. Sinza nateka mula yini yangi. Wala saufa yotika rabuka. Fataruba. Mulezi wajia kuwebirunji maso sime. Atuwe tazabu gumikiriza. Na butaterebuka kuva ku mazima tutaniko kola haram oloku yige dunia nam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala al musannif rahimahullah
باب الرجعة. قال المصنف رحمه الله باب الرجعة. abatunulako mu kitabo kye tusoma blog maram waliwo hadisi esemba yaawo naye efaanagana neginaayo emabega tetugenda gisoma bantu agimala simanyi lwaki omuwandisi teyaziraaneganya naye sikirizibwa mukwata mistake kubanga bali baali bamanyi bairimu fate tusoma busomi bitabo byabwe tetuli bamanyi. qala almusannifu rahimahullah babu rajaa. olwaleero tuyingidde omulyango ogwogera kuba xc jukira tuli mu kitabo kya bufumbo mwawukanye mufune obutakkaanya agende saagala namutunulako natomeera eyo mbwa shitaani byonna tubyevumye tubimazeeyo. guno omulyango ogwogera kuba x nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam siwa kusaaga saba profesa enkolagana yaffe ne ba x kizibu osanga omuntu mu nsi muno nga talina x bahafidhu lquran abasomesa baffe basomesa yirimu golaba nti oba yeyamala banagga ate olwokuba kuba gagga ne gujja bagira banagaga baba ne ba x bangi bamutawanyamu ng'asuula awo nimuuka gitwali nviira sala kutunulaku afuna omulala. togenda kwogera kuba x olwaleero. mu Buganda Kingdom amagezi ge bagaba todiranga xc akadda nnyuma ako mwana nkabulabe abawi b'amagezi bakansalaz baani agatodiranga x lui yali azze kumalayo kukumalawo n'amisi nga kati ate omwongera omukisa omulala akumalirewo ddala luli yali azze kutta n'amisinga kati omwongera omukisa akutte toddayo ati oliye kati olidde x kitegeeza ekintu kifu bwobusiraamu bwogera ki ku nsonga ya x gwe muti mulamwa gwaffe ogwolwaleero hatta ne mutume muhammad sallallahu alaihi wasallam yaina x kakati gwe gwani owaye oyala okweyita ki eri mabega kaawo mu muhadhara gwaffe lekitya yaffe yasembyeyo twayogedde ku ibnatul jaun oyo ali x wa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. kakati ye Allah tabaraka wa taala atugamba nti wa idha talaqtumu nisaa fabalagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradawu bainahum bilmarufi. Allah atugamba mu Quran ayogera kuba x abantu babayawukana mu bufumbo buli muntu akwatagage agenze e Jordan n'agenda mulala ali Dubai mulala asigadde Kampala ne bajja bakizuula nti ensonga ezabawula zaali temuli ne baagala okuddingana tukkizwa bagaana balemesa go amateeka g'obusiraamu batukkiriza okuddira ba x singa baba bakwataganye emitima ne balaba nga obufumbo bali bukyasobola okutambula twakipapira tubuzeewo b'obusiraamu bukikiriza bali b'obusiraamu bukubiriza nnyo ate x okusinga omupya b'obusiraamu bukubiriza nnyo okuddira x okusinga ki kubanga ate emikisa gya x okuba nti yali akutegeddeko mingiko okusinga omupya agenda okutegeera obutegeezi ekitonde kibaita omusajja ewakaawo tuba n'embeera za njawulo waliwo anywa chayi ng'entangawuzi nkambwe ennyo bamwita kafulasika olutuuka waatulawe kabeera ono x aba amanyi embeera zo ontamanyi omupya wakuyigiriza waliyo abamu ng'alina enva z'ayagala ewaka okulya nga yezo ezimwomera ekika emmere tuba n'ebintu bingi agyokomya okukula kyola abamu baziyita ntondo oba n'ebintu byewetaaga ayetuyagala nnyo okunnyonnyola
kati akumanyi amanya kino wano essaawa bwe ziti feesi bwe beesoma bweto yeetaaga kino essaawa bwe ziti feesi bwe gyeyagize bwete yeetaaga kiri kati ate ono x aba yabitegeerako ono omupya odda ku zero ntandika kuyigiriza muyigirise kati Allah naatugamba nti wembanga mutadde abakyala ne baba nga baawukanye abafumbo ne bayita ebbanga ne balaba nti basobola okuddamu ne bakola obufumbo tembalemesanga agamba abantu ba famire y'omukyala ti bannange mbadde nyala munzirize hafiswa bwange fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf tembalemesanga eteeka lino lisibwa ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga mu jahiliya period aha ne waliwo ensonga nkulu wano abagamba nti tusomesa ebintu bino tusomesa cultures ez'abawarabu ne tuzireeta e Uganda Nabi sallallahu alaihi wasallam yatuukira mu Bawarabu nga bw'otwa omukyala taddayo kufumbirwa walala wonna ewuwo tadda n'abasajja alala tebamutwala ateri era waategeera nti waliwo omwami yamututte eyo jambiya akulumba n'ekitala bwekiti anasigala busigazaawo yali kalicya era nga n'omwami okimanya nti omukyala gwe njagala okuwoowa yali yafumbirwako ewalala bw'ayita otadda ogenda kundeetera bizibu musajja kunnoonya nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abayigiriza nti Allah agambye temulemesa bantu baba afunye omwami wo omulala amutwale oba ayagala kuddawo n'addayo eyo aya kyetegeeza yali kalicya taddayo kufumbirwa nga bwe twalaba nti balina zikalicya zaabwe engumu nga zibakalubiriza mu bulamu nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agenda nga zibasuuza ng'omukyala bwe yagendanga mu mbeera ze ez'omwezi balinanga keji ennyumba kikomera gye kisembe eri kubabanga ka keji gy'asula tajja mu nyumba nnene paka olwaliterera nga avudde mu periods nabbi yabagamba nti eyo nedda tubeera naye mu nyumba tulya naye tunywa naye kacyayi netusaaga okugyako okugenda gy'ali kyekyokka ekiri nebirala babeera eno n'abasuuza kalicya mwabagamba mbulusomesa kalicya z'abali omukyala we yafiirwanga bba Allahu akbar enebisiraani musajja kufaako atya ng'asula mu kakeeji ako okumala omwaka teri kizigo teri kunaaba tokyusa lugoyi ate ekyali ng'ekyomutaana omwaka bwe gwaggwangako nga bamuleetera obusa bw'engamiya nga bwesaaba nga bwekaleeta amazzi ab'ebisiraani kati nga baleeta amazzi ebizigo engoye ng'akomawo mu bantu ebime kyeyiniza zaabu nabbi n'abagamba sallallahu alaihi wasallam nti aa giba myezi era nnaku kumi gyatuula ate teri amugana kunaaba ate tagenda mu keeji yagenda abasuuza kalicya yabasanga naze nzibu abagamba nti tusomesa kalicya z'abawarabu wano tubaga tusomesa ddiini ya Allah wano abawarabu balina kalicya zaabwe nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah namusaako Quran natandika zibasuuza nyingi nga twatandise kuzisoma nawe musoma mulamba guli awo kalicya yabasanga nazo ekyo kifu ekyo mukiveeko ekyo olwo byakendeezaako abaali baga ba periodi nene olit ate waliwo byayongerako ye nti ako katono olit kati kalicya kirala n'eddiini kirala naye wano we tuli mu aya eno kasita ng'omukyala baamutanga mu jahiliya period mu kalicya y'ekiwarabu nga takkirizibwa kuddayo kufumbya walala wonna era nga bba alina right okulumba n'ekitala bwe kiti n'ekitimagana bwe kiti wawasiza bwaki era batugamba nti Saad ibn Mu'adh yali mukambwe nnyo ku nsonga eyo kusanga ne mukyala we gwe yata olyoka okitegeere ate ejjukira yali mulwanyi
kati olusinge obe yatwala omukyala nga toli mutendeke bulungi mubyakulwana ate oddakika ziwera kati Allah nagamba nti abangi bw'oba omukyala omutadde newabawo omwami omulala agala omutwala kiwali buzibu muleke okanu yagala omuzza osiramu bukiikiriza wawula ekyokuba nti waliwo omukyala omwami omulala agala omutwala ekyo kyaliwo ne leero wano waffe mu Uganda omwami bw'ate omukyala tayagala afumbirwe bawulira nti afumbiddwa ng'atajja akleimingwe mukyala wange wabbye mukazi wange kyokka yamusulawo dde emyaka kumpi 8-10 kati nno n'amulemesayo gy'agenze mubufumbo obupya ate ogenda mumuzaayo ogenda kuddawo muzaana wa Allah oyo ku yaumul qiyama twamukuwa ne bigaana n'omusula muzigo n'odduka mukazi we atunabire mu myaka 3-5 olid kati ate ofunye olid afunye omwami omulala oyingidde bukyabutabu kati ate omwami obutonde bwe bwamanya nti omukyala aliko bakuba endere banange ono aliko abawondera sijja kumusobola nze kamulekere babbaabe abo tubalabyeko bakazi battu n'asigala mu sitenseni eno tagenze nino tagenze muleke twamukwa n'omukwatamu n'akwokya noota kati ate afunye omulala musobola nti ate muleke abamu olusi kijja ne kikwatagana nange omwami babaana wasa omukyala abuuliriza nti waliwo omukyala gwe beetabye batinebwe bati banga mumanyiiko mpenyala muwoowa totegana mubi shitaani shitaani yennyini kubanga olusi bigana ne bikwatagana ng'ontamanyi nti gwabuuze yali bbabooli n'amutamisa n'amwogerera amafuukule ekyo kyabulabe kyabulabe oba kimugende nti jjafuna abalala bubuuza ba x obusiraamu ate bukizo obaddira singa mba mukizudde nti muyinza okukwatagana kubanga oluusi obufumbo buno ekiyinza obbuyiwa oluusi buto bwe muyitamu emyaka emirala 4-5 ne mulaba nga ensonga yali nnafu naye ng'oli akyaliyo ekata oba e Jordan kyowe jyawuntudde lwakuba nika eddamu bupya tokuba bukubi ssimu nti linnya ennyonyi nja kukima entebe nika eddamu bupya buli kimu amahale okuwoebwa ogenda mbazadde abajulizi byonna tubiddamu bupya so si twayawukana naye nagenza olala kisoboka kankuweerezeza tiketi kankuweerezeza tiketi anti kati bakola kankuweereze eza tiketi nga mwana muwala ayogera lunaku lwatonya ntebe ng'eggaali eyingirawo tuba tuddamu byonna bupya obusiraamu bwakkiriza okuddira x bal ate bukikubiriza nnyo ate wane waffe lutalo lwennyini ekireeta abantu okuba nga atya nnyo x mu kaseera wano nga twawukana twogera bingi nebisongola mu kaseera k'okwawukana weegenderezanga nnyo olulimi mu kaseera k'okwawukana ebigambo biba bingi tayimu etuuka mu maaso noyagala tomuddire naye nga bewayogera byokka bikulaga bulazi nti mba nkagudde nnyo nga n'ebingi ebyo byogerwa 90% kutemerera kubanga omuntu wakyawa ekintu akissaako n'ebitaliiko n'ebiriko nga kaali ka 2% ye abyogerera mu 50 oluusi bayinza okuba yaliko n'ensobi n'alaba meseji y'omukwano omusimu yamukyala we ayina abasajja essimbu ogikebera muli abasajja oba bameka ayagala ono ayagala ono naye nga ka meseji kaali ako ng'omuntu aseerera n'akimuteekako bwe kiti kimukazi alina abasajja bangi obwo bulimba kati ebiseera ebisinga ekireeta obuzibu ne ba x ebigambo ebyaliwo nga muklozinga obufumbo oluusi bisukka nga tebiri proper si bituufu buli omu n'atemerera omwami n'atemerera omukyala n'atemerera
kyovulaba mukwawukanaawo asirisa asinga asirisa akolaki omukyala bwakwogereranga mafuukuule ne bakubuuza bagende nti byonna byayogedde bituufu full stop wangi byonna byeyabagambye bituufu sinakyenyongerako basi kimala waliwo bano bannaffe abamumbu batabuka mu bufumbo nga bagenda mu kamera gwe bagamba nga bugaye nti byonna byebagambye bituufu sinakyenyongerako full stop totola kakati omanyi kakati wallahi ekyo yakimpayidde ensonga yaliwetowetaaga ebyo ebbanga lyemumala nga mwaliko babiri ne mujja engoye ku mubiri mulina okuba nga wubawo emmizi y'ebigambo mubimire ebimu byammwe babiri mubisirikire abantu bemutuuka okuteesa kubanga okwo kuteesa tekuliiyo ku muntu mulala yenna kabe taatawo kabe maamawo kabe buraathawo kabe sisitawo n'oteesa notuka kuleva ejja engoye zonna ku mubiri n'ozisa wali tekisoboka kati gw'oteesezza naye ne mutuka kuleva eyo okukola ekisembayo mu nsi yonna kujjako engoye neziteeka wali newabanga akunyiiziza mira kubanga mwatuka ku kinene so si byonna kubijja waliwo batinkula bedroom yonna nagisa ku muzindaalo bedroom eyo yammwe babiri khalas togijjangayo bali n'ekisinga obulungi sirika babuuza omu ku basooka w'abalongofu ng'alina obutakkaanya n'omukyali waka alina obutakkaanya n'omukyali waka nebamubuuza naye wa kiki ekikutabula n'omukyali waka aga ensonga z'obufumbo zange ate nzibu njogere mu bantu zange ne mukyala wange sina kyenjogerawo kaniwaite ebbanga obufumbo ne bufa ne buyiika nebabuddamu ne bamubuuza kiki ekyakwawula n'omukyala oli sinza kwogera ku muntu gwe nayewukana naye kigambo kyonna ezo ansa ze yagabanga wali yamira agaa nti oli ensonga zaffe ababiri mu bufumbo bwaffe sizoogera we bayawukana soogera ku muntu gwe nayewukana naye ekigambo kyonna byali wakati wange naye awalite abafumba abasinga nga bafunye obutakkaanya naddala abaserebulities abo kamera nejja ekimu ku bintu by'obulabe mu bulamu bwe kamera eyo buli wagikutunuzanga mumanya owedde toyogera sirika wadde owulira kikusima wano baakikutemeredde si kituufu sirika olina right munnamawulire okujja n'akubuuza nti oyogera ku nsonga ki bweti ne bweti n'omuddamu nti siina kyenjogerako amawulire nagasoma nga manyi nagasoma era ndi radio presenter by professional sigwamu bigwe ate ndi producer n'omugamba nti sirina mbimanyi by'omubuuza ne sirirede kubyogerako stop takkirizibwa kuddamu kujjamu kigambo kirala mu mateeka era omusiba olit bwe bakimanya nti olina problemu z'obufumbo bakerera ku gate kamera ziti gwe n'olwezambu banno tekuliko muno n'ogu kuleetera bizibu mu kaseera k'obutakkaanya ojjukirangayo nti ate muyinza otutuuka ne mukkaanya yogera bitono mugende okukkaanya oba oli awo nga byali bitono byangu byakutunga naye bweoba okiyuzizza kyonna n'wekimala okitungika kyolaba oluvanyu ebiseera ebisinga ex betwogerako kizibu okubazza kubanga twayuzayuza ekintu kyonna netukimalawo onoonyewo okutunga newotaatunge newakubula byonna byayulikayulika naye ate munanga abataasoma bakitaffe bajjajjaffe baali babitegeera ebyo n'ensonga z'amaka ziba zaabwe kyovulaba osanga edda wasanganga omukyala ngewa haaji wano yazaalawo abaana bana ne baawuka n'agenda ewa haaji n'azaalayo basatu ate nakomawo n'azaalawo la mukaaga kubanga bo baali bamizi bagamba nti wakati alinawo basatu si ba haaji
kalatu omusanvu ogudako gwani yuga achajja kiti ekyo nga yagenda akeewala n'afumbayo emyaka emirala nga mukaaga nazalabi basatu n'olwokuba bubali tebayuza nnyo kintu nibalaba ng'ate neri avuddeyo ng'ate ne waliwo n'abaana be n'abo abasatu jangu nabo okunoolere ne bano nadda okulera bano kwe kubawo abalala ate musanvu abedda abataalina madiguli niyo olwaleero olufumbo olwagira mulankadi social media buli omu ng'ayogerera munnamafuukule so nga kisoboka okusirika netugumiikiriza kubanga shaitaani mu kaseera k'obusungu ekuleetera okwogera ebitaliiko mutwe na magulu baabu raja guno omulyango ogwogera kuba x ekigambo raja kigeza rujun okudda omuganda kaita akadda nyuma katulabe amateeka agafuga okuzza ba x nam an imran bun husainin radiyallahu anhuma أنه سئل عن الرجل يطلق ثم يراجع ولا يشهد فقال أشهد على طلاقها وعلى رجعتها عن عمران بن حسين رضي الله عنه أنه سئل عن الرجل يطلق ولا يشهد ويراجع عمران بن حسين صحابة النبي صلى الله عليه وسلم عمران بن حسين يصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بملائكة قبات ولدان السلام يكا مبصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يعني اجتين ديشو بملائكة بامت ولدان السلام كو ستريتز زو مدينة خلاص الله يشمو بملائكة بامت ولدان السلام يشوزو كده يشمو غابل أبا ايه naye nga tebali mu kifaananyi kyabwe kubanga mu bulamu buno obw'ensi tuyinza kulaba malayika mu kifaananyi kyabwe era bwebalabira nga babika nomala omutunulaku bwoti nga allah yemukola wenaffa bufi tosobola kuguma wabulaba ekyusa allah yakulaba malayika n'abawa ekitendo nti basobola okwekyusa n'amajini n'agakola nagawa ekitendo gasobola okwekyusa binadamu n'amukola nga tekisoboka kwekyusa kubanga ekyo kitiibwa okwekyusa si kirungi kya wansi ate walaqad karamna bani adam bani adamu namutonda nga wakitiibwa fesitukyuka mbwagire mu mbwa mukapa musota tekisoboka niye bamalayika yabakola bakyuka nebakyukira mu kifaananyi kimu ekyebbeeyi kya binadamu amajini n'agakola nga gakyuka gugakyukira mu byonna musota ngo muntu mbwa ekyo kitiibwa ekyo gwogire mu mbwa tihaji wuuyo si kitiibwa n'akatono nam ffe naatukola olw'ekitiibwa ekingi yatuwa tekikyukakyuka bamalayika n'abakola nga bakyuka bakyukira mu kifaananyi kimu binadamu bo tebakyukira mu musota wadde engo wadde omukyalo ate ekifaananyi kya mwami bakyukira mu kifaananyi kya mwami kubanga era amajini ge gakyukira mu kifaananyi ky'omukyala nalulungi bakozesa ensobi kyanze kendabye ku nalulungi ono ali muzijaka aliba mwana wa mwana kumbe ogenda gwa mu bwenzi awulidde kati Imran bin Husain sahaba mba sahaba banabi sallallahu alaihi wasallama yali faqihu faqihu bamukenkufu mu ddiini kati yawangaala nnyo time neetuuka nga musomesa wa umma abuuzibwa n'ebibuuzo kati suila Imran bin Husain radiallahu anhu bambuuza ekibuuzo ku mwami ate omukyala ate n'amuddira naye nga tewalina bujulizi tajutaddeeku bajulizi ogaba talaka tewali bajulizi ate n'amala n'amuddira ate tewali bajulizi n'agamba Imran bin Husain nti mu sunna kyandibadde kibaako abajulizi jjukira nti mu kuwoowa abajulizi kakwakulizo
bwetuba tuwoowa abajulizi kakwakulizo naye mukuta abajulizi sikakwakulizo ngaota omukyala siteeka nti ogaba talaka sheikha abeerewo naye muzadde we ne gundi bonna bwe kiba nga waliwo obwetaavu kisoboka kigwana bugwanyi naye mu kuwoowa ako kakwakulizo walina okubaawo abajulizi nga nabbi watugamba sallallahu alayhi wa sallam ti la nikah illa biwali wa shahidaini adilain obufumbo tebubeera butuufu okujjako nga lwagaba n'abajulizi babiri ate si kulonda bulonzi gundi jangu obeere omujulizi ne gundi adilain bannaddiini waliyo omuntu gwebagamba nti agenda kujjanga mujulizi n'omanya nti batusinze kati okuba nga olina omusango mu kkooti ng'oli mu bajulizi be mulimu seeka sudayisi oba okyawoza ayinza okuba obujulizi obufu oyo ne bwogenda mu kkooti yaawo nega nti mu bajulizi boono mulimu imaamu emakka sudayisi ega nti bano basinze omusango kubanga ensi yonna abawarabu abafalansa abazungu abaddugavu twakakasa amazima ge emyaka gyatusaalizaawo abakuba nga yali mulimba singa lwamugoba wudda ku bwayima kati amakulu abanaakolangawo abajulizi bateekeddwa okuba nga bwemusimbawo bwoti nti ani nti gundi nti tufudde aba alina oyo tetugenda kutegana kuwoza olwakulaba sekasudayisi mukamwa agende nti nze naliwo oyo ngatta ate ngaogamba nti nedda kati waliyo abajulizi nga allah yabawa kabul talakatu l umma bil kabul nga umma yonna yakakasa nti oyo talina buzibu bayogera ekigambo baasi nnyo oyita omujulizi olwategera nanywa enjaga oluusi ne zivaako kati oyo ajulira kyoyo mu kuwoowa abakulanga abajulizi sikulonderera nabo balina obukwakulizo naye mukuta mutalaka si tteeka n'okuddira x naye okuddira ba x kwa mirundi ebiri waliwo okuddira x ng'obufumbo bwaggwawo n'agenda n'okgenda newabawo okumuddira ng'obufumbo bwaggwawo naye nga mbadde mukyali intach mwezi gumu kitundu ebiri oyo mwezi gumu kitundu ebiri tewaliwo nika okukwata obukwasi mmotoka yo bakapikiko mama mina tuula tugende ewakanze bulwe mu buganya otambula nga toliyo kati obwo mu myezi egyo teweetaaga bujulizi teweetaaga mujulizi n'omu ekibanga waliwo obwetaavu osobola okubaayo n'omujulizi naye si tekikakata ye haditha imran bun husein kiri mu sunna okuba nti oba onoota omukyala wabeerewo omujulizi era bweba osazewo okumuddira obeerewo omujulizi naye bwekuba nga kuddira kuli kwetukusoose kuli nga mwayawukana dda oluusi oli naagenda na mirimu gye alina kata ali contract ya myaka egi abamu bali kwena ate oyo ye biddibwamu bupya kubanga okuwa kuddibwamu mu bupya era yeetaaga abajulizi ye naam damu hali عن إمران بن حسين رضي الله عنهما أنه سئل عن الرجل يطلق ثم يراجع ولا يشهد فقال أشهد على طلاقها وعلى رجعتها أقامت أشهد على طلاقها بومتا وان بده مجلس شيني مسنة أتوه وسازيوك مزة نغا إميزي ساتو تجنك واكو وان بده مجلس oyo omukyala gwe twogerako gwe bazza nga tewali bajulizi yaba akyali mu piriyodi y'emyezi esatu mwedda kubanga aba akyakubalibwako 50% nti mukyalawo era osobola okumuzza n'ekigambo oba n'ekikolwa oba mumukwatako enkwatako ey'omukwano oba kugenda naye mu bedroom kabakabona akalaga nti okumuta kusaziddwamu نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه لما طلق امرأته قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر
murhu falyuraji'ha. An ibn Umar radiyallahu anhu annahu lamma talaqa mura'atahu qala lahu rasulullahi qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Umar muruhu falyuraji'ha. Abdullah ibn Umar ntabani wa Umar ibn al-Khattab wa kubiri second born radiyallahu anhu bamitanga Abdullah ibn Umar teenager abamu kubali abato nabi we yabererawo sallallahu alaihi wasallam ne basuma yiri munyingi bamama abazine ba nabatabani abazine ba musayi mutor twefuge bahajati mama abazine ba musayi muto tubetaga sunza bagoba ni darusi tujue kuchitiba banyabo oba kutegera luzungu manyi tuli ku university omchara jana kana kamune keti kadrasa yonna buli omuna vaunga yeso za bwesoza ari ne kino tuchiige wali abana batajja mu muzikiti bomanya nti omwana wali stable ni nnyo linda ko muleta ave mu stage eyo bano habira stable ni natabanya muzikiti gonna nabba masimu anti muri muyimiride muri muraka musi muri ku mikono mugizinza jalondalonda masimu na afuruma muzikiti bantu ni basali swala nti wakati simu yanga jitute bwana aji sana audite bishibantu omwana wali stable ni nyo kubanga waba age stage ngali stable ni ate walu aterera walu obanga amukabi nyo tolita ku muzikiti bozi katono muveo kusinga kutataganya abantu wabagenda mu bitano niye ngo umuntu abatabula wa kilo nya no weziti nya naam gakati ibn Umar radiyallahu anhu aina qissa edanye eri kubavubuka yahu omukyala nga tatawita manjeno Umar ibn al-Khattab sabalwanyi agenda okuyita kazigo omutabani jasula nga luwa akawala anti wayi mutabani awatu ono tinawooye nti wooye mufamire eki n'agimubuulira nga taata tajagalira ku ddala kanti mwana nga wanzise eyo famire giwawooyemu nti aa ogenda muzaayo ogenda kumuzaayo ze omwana nga abazzukulu bange otayinza kunzalira bazzukulu okyo ava mu eyo famire taata mukazi wange mwagala talina gyalaga nagenda niwaite ebbanga naddanga akawala weekali mutabani nakugamba ntya mukazi wange mwagala bwekyasukka ye jeno tiyamenyekana mutabani nga alipootinga ew'omukulu sallallahu alaihi wasallam nti mutabani wo nti yakola bwati ne bwati mu famire bweti ne bweti ate famire yeina problems bwezi ne bweziti nti abazzukulu bange okufuna obuzibu nabbi naweereza oda ti amute ibn Umar yawulira nga omukulu alagidde n'amuta kubanga sallallahu alaihi wasallam kasita akiyingiramu yayogera ekisembayo mpuzi nga tuli mukkiriza kati ate bagino kizuula nga yamutadde ali mu mbeera ze za mwezi namuga nti muruhu falyuraji'ha ddayo gamba omutabani asooka kumyo omukyala wadde omistake tutereeza etalaka naye nga ate omukisa gwe twafunamu atusomesa yennyini gwe byaliko kubanga ibn Umar y'omu ku basomesa ba umma eno abatawunyikamu kati kheso eyo ekisooka mulimu ebyokuyiga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yatuka ku muzigo gwa mutabani we budala nga waliwo akawala teyamunenya kuwasa nga tamugambye yabuuza bubuuza wajje mu famire ki lwaki teyamunenya nti owasa otya nga simanyi kubanga mu shariya si nsobi lwakuba tekigwana nnyo kuba nti owasa nga taata tamanyi naye ye teyakimunenya kubanga akimanyi teyisi mistake kati kwe kumubuuza wawasiza mu famire ki kubanga jukira abazzukulu watugenda mugenda kutandika kusula bazzukulu bange
nambulira famire ngeri complicated nye inemize mizibu zibu ekigoberera ekisikirwa kati ngobusezi obusezi simuze gwa kuva ku manguru oziroza nti mugwa kusagugumuze tuwira bila nti abazukuru balweno gendere okuchala kubujaja siwe kiri kubasiga ebyo ebintu mu mwedakika ensimbu zigenda zigoberera bweziti kati kwe kubuuza nti wawasiza mu famire kibali basajja bakugumu dini kino ekitalina problemu yakibuuka saa tuyene kati owasootya nga simanyi mwana omulabye bana b'ennaku zino yaako yakabuuka ng'amanyi nti ono alina akawaayiro mu penal code akamuta kati kandabye gye yazze omukyala oba tunaayitawo ekyokubiri ekituyigamu talaka eri mikono gye yawoowa si taata si maama simanyi bulaza wange omukulu eyamperera simanyi bikoze bitya agaba talaka ye nanyini mukyala tyo bulaza yamperera okuva ku P1 paka university kati bukyaŋŋamba kyonna nedda umala omumanyi gwe yandibaddaga gwe muwala va wano yagambanga mutabani we nti omukyala mumwe talaka gumu envukaganizi mukazi wange mwaga talaka oli yayiina eyawoowa nyini mukyala si family members si kiki kubanga olu family members batabukira omutabani nti omukazi fe tumugobye omutya olite n'ebino ebyaffe byetuweereza umma tayimu etuuka nga oli property ya umma nga umma yesalawo omukazi gwonoowoowa ye gati otwotumuleetera agenda tutagwanya tutuleetera naye mukuta wadde umma yonna weeri ono ennyini mukyala yata yalina powers so ku bukambwe bwa Jeno Umar radiallahu anhu n'ekitiibwa kyalina mu umma yandibadde akola old age gwe muwala gweva wano naye bali bamanyi fiqhi ti ono mutabani yasalawo ekisembayo mu kuta omukyala ekyokusatu kye tuyigamu nti omusomi w'eddiini yenna alina okuwa ekitiibwa amusomesa eddiini Ibunu Umar we yawulira nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam alagidde omukyala teyasula teyasulawo kinabbi agambye sallallahu alayhi wa sallam nti zinga nankani engoye zo teeka mu keesi yita wano kati ate nabbi n'akizuula ngaolwo amateeka ge babuuse n'agamba nti sooka omuzze tuteeketeeke amateeka kati lwaki omumanyi nalesa hadithi eno tiyamugamba kuteekawo bajulizi ng'ata amakulu okuteekawo bajulizi ng'oyawukana n'omukyala oba ng'omuddira si tteeka wabula ate ku mulembe guno kikulu omulembe guno nga tuwoowa nga tuta nga twawukana mu bufumbo ne documents zeetaagisa kubanga obuyaaye bungi obuyaaye bungi mwawukana n'omukyala n'akimanya nti wawooyo omulala najja n'amukuvumiraku kazigo yomwapangisa nze oyo bbanga wange wakimi ekikuba wange n'akutabula n'omugole omugole n'atabuka kati n'odda ku bene omukyala buli watabuka ewaka tofuna mirembe mwanange era abakimanyi bwabayagala okutabula agenda mu famire buli watabuka ewaka mu kkubo watabuka ku mulimu watabuka buli kimu nekikutabuka ku ofisi n'ekutama emirimu negitabuka tabuka zonna adayingiza sente ku balansinga bitabo byonna bitabuka waka era bamaama bajja tibaffe mutuyambe muleme tutabula kubanga otabula bingi ye noobeera nga gwe GM ku mulimu sasipe zifuuka sasipe ne mutali kantu agenda asooka agire wiikisi bbiri ate without pay saala kunzanyirako kubanga omuntu kuliko ebintu bingi ku muntu kuliko ki ebintu bingi ddamu hadith wan ibnu umar radiyallahu anhuma أنه لما طلق امرأته قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر مره فليراجعها حديث تلابي ليرو زوجي لكوبا اكس إلا نغا تلابي انتي أو سلام بوبا أشتا أسلوك مدير
so singa wano mu Buganda Kingdom baga nti akadda nyuma mwana wange kabi nnyo kasa abusiramu tebwina buzibu kukadda nnyuma era ne ex tekitegeeza nti omuntu oyo mufu nga bwe bakivunula ennaku zino kisoboka okubanga yalimu empeke n'okusinga b'ogenda okugenda nabo abapya wabula tulabye nti obuzibu obusinga okubaawo twonoona nnyo mu kaseera nga tufunye obutakkaanya bwe ba mmotoka oba ogikubye ekigo nga n'abagolola tebana bebatandikira bagitunega nti atotegana tetunaye butandika kugizaawo kati ofubanga okulaba nga tweyonoona nnyo kyangu nnyo okukya ku makya nga tweyogola ba gumukwatagana naye nga mbulamu bwe olaba oyo gweyina okukwatagana naye mutambule naye ate wayonoona nnyo olulimi inshaallah barakallahu fikum wajazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam. Imamu nsaba kumbulirako kuba ahlul kitabi abakirizibwa okuwasibwa bakyaliwo ku mulembe gwaffe guno oba ahlul kitab ekigambo ahlul kitab kitegeeza bannannyini kitabo bannannyini kitabo era nga bamiteeka ebiri al yahudu wan nasara abayudaaya n'abanaswara abayudaaya be bakkiririza mu nabbi Musa alayhi ssalaam abanaswara be bakkiririza mu nabbi Isa alayhi ssalaam naye nga bonna baabula baava ku mulamwa gwa bannabbi abo ekibayisa bannannyini kitabo bannabbi baabwe bombi allah yabawa ekitabo nabbi Musa alayhi ssalaam yalina tawurat ne bagiwakanya nabbi Isa alayhi ssalaam yalina injiri ne bagiwakanya kyekibayisa ba ahlul kitab bannannyini kitabo ekyava ewa allah nabbi wamwe namuwa ekitabo ne mukiwakanya ba ahlul kitab bannannyini kiki kitabo alyahudu wannasara alyahudu bo be bagamba nti nabbi omutuufu ye nabbi Musa alayhi ssalaam ebisigadde byonna bulimba ate annasara be bagamba nti nabbi Isa alayhi ssalaam ye mutuufu ebisigadde bulimba naye nga ate nabo benyini baabula injiri gye twogerako si ye bayibuli kiri kitabo kirala nnyo era kyavaawo ne tawurat ne zabur nebibulira mu Qur'an al-Karim ebyo nno biyitibwa al kutubu samawiya ebitabo ebiva mu ggulu ebitabo tulina ebitabo bingi nnyo mu nsi muno ebya biology ebya geography ebya history twala tugene physics chemistry ebitabo ebiva mu ggulu byo bitono zino field endala ojja n'owandika nga bw'oyagala naye al kutubu samawiya ebyava mu ggulu ebyo ebina Qur'an Tawrat Injil ne Zabur n'ebiri ebirala byabulira mu ki mu Qur'an al-Karim kakati okuwasa abatali basiraamu Qur'an Allah tugamba nti wala tankihu lmushirikaati hatta yu'minna temuwasanga bagatta ku Allah tabaraka wa ta'ala mpaka nga batodde shahada yonno nga tunatuuka n'eyo yonna olaba n'omusiraamu yennyini omuwasa ate nawe batugaana mala kusengeja ng'ate wa la ilaha illallah ne bagamba nti omulaba oyo nti ye Zubeda ye Hafisa naye sooka ddemu okebere yeye kennyini eddiini eno tunatambula omusanga ye Hafisa ng'ate obusiraamu bugamba nti ali haramu tomuwoba naye nga ye Hafisa olw'enkota y'eddiini ye ennyambala wuyo ekiragenze mu night club wuyo ayina ono abuukira mwami ono abuukira oli oyo muleke naye nga asale swalezi bakuganya oyo owa la ilaha illallah ne bagamba nti muleke ogenda kugwako ennyama ku magumba agenda kulwaza obulwadde bwa puresha nga tonnabufuna ne sukaali alinnye olidde mwana kati waliwo aya eri mu surati maida egaa nti
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب tinaba kyala yogera ku bintu bingi okusala ebisaliddwa abatali basiraamu n'abakyala abatali basiraamu mbibakkiriza eyo aya yakwegendereza eyina ensonga zaayo yakwegendereza eyina ensonga zaayo era erina okutunuulirwa era eriko ebigambo biwerako bamanyi nam ebigambo byaffe ku nsonga eyo nam assalaamu alaikum warahmatullah ono agamba nti imaamu omukyala wange yangamba n'amala n'awulira nti nawasizza waakiri bombi mbafiirwa oba lwakiri bombi banfiirwa okwo si kunzita imaamu mpa ku magezi oyo omukyala mwagadde omukyala mwagadde nnyo mulungi bwe tuba lutala amanyi okulwana Cold War. Kakati nawe sebo bwoba oli mutitizi ku leve eyo togezanga n'owowa kawulite ekyo kigambo bakigamba omuntu n'akikkiriza kaba kabonero ka butitizi wakwena kuba musajja era omusajja okuwasa abakyala basukka ku omu ina kuba mpologoma bwe tusobola kubeera mpologoma totegananga olidde bwe tusobola kubeera mpologoma totegananga mpologoma ebeera mu kibiira omwo nga ye king olidde ensolo zonna endala mweziri eziraba n'eziyitako ye king bwe tusobola kubeera mpologoma totegana kukima mwana wabendi mulala wakubiri wakusatu ate empologoma eyeddembe bakitaffe bwe baali bajjajja baffe hakkiza essatu mu nyumba egi nga temuli ava mudoboozi nga temuli yanza va mudoboozi mpologoma eri awo nga tabogula na bigambo bingi naye weewuunye ng'alina basatu avuga kagaali muvuga emmooka za miliyoni 2 n'akakyala kamu katulemye okufuga kamu musajja mukulu eggaali ogimanyi ng'asibako ejjambiya ku kaliya nayingira ennimiro olidde kati ono omwami mutiitizi nnyo era ekituufu tawasa olidde naye oli omukyala ye asala magezi kukuuma maali ye naye tulowooza mu bwaliwo ekiriwaawo kati naye oba otiitidde baasi bannange atalina mugongo tawasa mukyala asuka kumu tukutte omwana waffe omuwala olusi akava ku senior 6 oba yunivasite alina ebintu bingi mu bwongo byategekedde bba kati atyajja tajja kumanya nja kujjayo ekiro katono nja ewaani ebyombu nja kujja misana tebiriiyo omwana oyo omuto gwe tukuwadde alina essuubi nja kukwata kubaze ku mukono tugende mu moolo tugende mu shoprite tugende ku kafe javas tulye gwate okukutabukukusi ng'ojja otutira omwana obwongo obwo bwonna omukwano gwonna ogwo ng'ogwonoona yonoona ebyo biveeko toyina mugongo sigala najja tiwa omutuula eyo kyajja tajja kumanya ewaani ani gwogamba eyo mbwajja tajja kumanya todangamu kuba simu kubanga magrebi ewedde oba tonna tukakuwasa oba tonnatuuka kuwasa mukyala wakubiri oveeko n'ennyama egenda kuggwako tosobola kuwanirira paliamenti si bbiri nga mulimu bamemba bu paliamenti si ne sipiika na bange nagenda kuzaala abaana nabo n'oli alina ekisooka omuntu anawasa abakyala abasukka kwomu ye kenyini naturale alina okuba nga alina brain ye nga ye mu butonde wano nga manyi okuzanya kaadi kubanga erimu tebeetagisa ate yairi mu kurani na hadisi bwongo bwongo tebeetagisa nnyo okuba nti olina amadiguli ku somero yunivasity esimanyi phd nani aa just one ngagumanyi engeri ozanyamu obuntu bwawo onaaba musanyufu naye olinaaba musanyufu
hold it. Niyo watu bisobola obusya mbwaga ntifa in khiftum alla taadiru fawahid. Ubongo butono toina mugongo resula kubanga mpologoma mu kibira ogu omusingi gwo kuwasa abakyala tukwagaza ogu kimala tetuleyo kunenya fika stuut funya yaje tinoga nti nawoye wuyo basi tingatukuta naye kulimba limba abaana baffe omaze omuleeta omutaddaawo linda mukatono omanye hajati yali yanyiga kati mpamu omwezi nga sijeeyo obigamba nyebyo naam ono ye ndo za mchala obubaka unali mubutu sawo uwo imam agamba nti imam tusabo tugambire kubami abo in bracket c baseka abavubuka basusse obulimba batusuubiza nika ne batatuwoowa batwala ssente zaffe ne bakyusana n'ennamba z'amasimu ensonga zirimu bbiri omwana omuwala ku nsonga za nika yezimukuba wala omutima kati omugambanga ng'osaaga ye bwemuteekamu ekigambo ekyo focus yonna agiteeka kugwe bw'ati kati yatenga bukyenkyambu wali osaaga wali olimba oba omukasuse wala nnyo mu ddungu omutima gwe era bwekyobula bwe basinga okugamba nti wamenya omutima omusajja bamenya omutima ogujjawa eri meto metallic naye bo lwaki gumenyeka mangu akuŋŋaanirako wenna bw'ati amagezi gwe byonna alaba gwe byonna mu byonna ekyokubiri essente z'omukyalo oluzitazaawa togizanga nozanyira ku sente z'omukyalo ozikwatako zaagazaaki hatta niwaba gaye nti kankweyo mpozi nga katini mutwala gumu ebiri naye nti kankweyo miliyoni ttaano olyeko zaaki zira zaawe tonnamuwoowa muteekateeka buteesiteesi sente z'omukazi ozaagazaaki genda okola ezizo okugyako nga mumaze okufumbirigana naye gwe kenyini okimanya oluusi gwe kenyini toli siriyasi ate omulaga omukwano obunno obunnanfuusi nabbi kyatugamba sallallahu alayhi wasallam ayatul munafiqi obumu ku bubonero obunnanfuusi obusatu wa idha waada akhlafa bw'alagaanyisa amenya endagaano naye wano waliwo akantu ak'okwegendereza nti ffenna nga bwe tutudde wano tukola endagaano buli kanaku buli wiiki ne tuzimenya oluusi nkuba etonnye oluusi jjamu akusibye mufiiriddwa yadde yakuteeseteese nti enkyankeera gindi tugenda mukyalo kukola ki ako si ke kaboneka obunnanfuusi akaboneka obunnanfuusi ke kaluwa mu kulagaanyisa n'omenya wakati nga mukola endagaano ye aba akimanyi tagenda gituukiriza tujja kusinkana ku asuli ku muzikiti gw'egindi ng'akimanyi agenda kuba namasaaka ku olwo obwe bunnanfuusi naye bino ebigwawo nga wadde okimanyi ojja kubaawo enkuba neetonnya moke yabisa omupiira mufiiriddwa ebyo biri oyo taba munnanfuusi naye obunnanfuusi bwe buluwa omukyalo omusuubiza muwoowa akutaddeko ebirowoozo naye nga sikyoliko oluusi abamu babasuubiza ng'amulabye alina obusente amusemberera bumusikeko bw'ati adduke eyo nifaq era agenda kubanja haqi ye ku yaumal qiyama olite bamasheikhe baffe abakyali abato abajja mu fieldi zino mwe tuli abagenda okudda mu ntebe zino enkya biidhinihi tabaraka wa taala mu bimu kwe balina okumanya okukuuma clean sheet tusaala tusaasire ffenna kubanga abantu batereka history oli gena otutulano nti kaka nga buli gwotunako mumuzikiti omuyinako history omubi sisita weyo nali nyala muwa ne mulimbalimba nemubako sente muwala ate oyo haji muwala we naliokakananga kyosobola kukola ddalasa otuuka ku mukolo wali abavubuka nga watuuka ku mukolo abakyala agenda obatunulirako bonna nga yali asseeko nabo ekyama nga alina kuvaawo obuvi nga buliwakuba eriiso waliwo olwakuba eriiso waliwo olwakuba eriiso waliwo olwakuba eriiso waliwo kati aba nfudde kanve wano bagenda okugamba nti bannange sheikh gundi waali wano ng'akyaliwo
bamashekhe baffe abato ekisooka musooke muleke social media omale okukulaakulanamu n'okuggumiramu elimu omale okukulaakulamu ŋŋamba si myaka elimu olidi nosanga omwana tanaana kumera mannyo ali ku social media awala mpasekagundi nawala mpasekagundi nawala mpasekagundi allah yakola elimu bwoba wakatandika okugisoma olabanga amanye ennyo era atayogera kyoyogera aba mufu mubuze naye bw'ogenda ogirwamu otandika okusirika buli wogirwamu ennyo otandika okusirika kiki ekireeta akasiriikirira ako ozuula n'ovumbula ebirala nosanga waliyo ekigambo ekirala ekyomumanyi gundi Abdurahman al Auza'i yakyogera nga kyawuka n'ekiwadde omanyi ekivamu banno bano bw'aba ayogedde ekyawuka n'ekyomanyi oba osirika oga nti alayika alinayo ajja ensonga eyo yenna eyakatandika oshobola ba abamanyi batugamba nti omuntu atamanyi bw'ayigayo layini bbiri omubanga wala aba muzibu atamanyi bw'ayigangayo layini ezi mubeere wala mukambwe akaafuwaza avuge munabida mubuze shitan nankani olwokuba ayina layini meka naye bwe zinaawera 15 ajja kulya nga takyayogera nnyo bwe ziwerera 5 gwesaba nga tavaamu nakigambo mulinnya nako n'ogenda babisomesa nabo nga bifuna sirika busirisi olidi kati abavuka abato social media sooka ogireke ye ndi bana embadde mukimanyi nti okusomesa irimu kuno mukulaba tutandikira mu kumuzikiti kusomesa bwana ku kyalo anaabe omusomesa omulungi eno gwosooka na bwana alifu edwa eyingira mumanju ey'okwebaka buno bubebi buno bw'omala noyingira primary bw'omala noyingira secondary so si kujja eno buziku topu eti bakuzimba kuva eri butoobwo butoototo fenna nzina busomesa emakindi bubebi wahid ithinain thalatha aruba khamsa nebuzikwata edwa y'okwebaka obwo bwosookerako okuzimba brain egenda okwenganga abantu buli yenna agudde ogweno ku topu atabula butabuzi atabula butabuzi tazimbye madaala gano be namala okusoma ebuwarabu n'enzija wano nengenda ku university nkole mass communication nali njagala nnyo okula kuzi radio nze wano wentegerera nti osobola okubeera lekishara ku university ng'oli muto nakisanga wano eri tekiziba kikiriza bakuwa lekichara nga gwe kenyini omutunulako nga taatawo kati mbuuza aba wano ti ate ono nga kano nga wone bensinga obukulu tya nti mukoosi mu faculty muyabadde yeyasinze kati junior lekichara omwaka oguwedde yeyakulembedde banne mu faculty eyo kati yatandikiddewo okukolaki okulekicyalinga eri bakutwala ku primary osooka ozimbe wadde gwokulembedde wano wonna ekkola bamutaddeko mumahadi gundi kaakati azze ku nankani kati atandisa okusomesa university iri musi yakusaaga nakusooka kuzimba kubanga okubuukira kuno ate kuleeta oluusi obutamanya ekisooka n'ekiddako oyinza okuddira ekiddako ninaokiteeka newasooka nekyonoona nam ono imaamu agamba nti bwe mpawa omukyala nga nsinga ku myaka namulwa ntya tiwali buzibu ne nabbi salaa sallama yamuwoowa mukyala we omukulu Khadija binti Khuwailid radiallahu anha yali amusinga emyaka 4 mu bituufu naye mu byamanyikwa yali amusinga ameka kubanga mu byasinga okumanyikwa Khadija ayina 4 nga nabbi salaa sallama ayina 25 naye mu bituufu nabbi ayina 25 salaa sallama Khadija nga ayina 29 si buli ekyamanyikwa nti kiba kituufu si buli ekyasinga okumanyikwa tikiba kiki ekintu kiyinza okumanyikwa ennyo naye nga si kituufu
ekyasinga okumanyikwa Khadija ayinaana radhiyallahu anha nga nabbi sallallahu alayhi wasallam ayina 25 niye ate ekituufu yayina 29 nga musinga ena sallallahu alayhi wasallam ate nno kitawe yasooka okukikola budala kubanga Abdallah yayina 2 amina nga yayina 25 nibazaala nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tekina buzibu kuwa wa mchala kusinga emyaka. Kubanga obufumu tebutambulira mu myaka, butambulira mu kukwatagana. Era abantu ababeeru bo tebakinaako buzibu. Kiri wano waffe mu Afrika. Ha! Baana bange olutalo lwennyini mu famire. Basooka wa maama. Mutabani mu manyisha agenda tukolera gwe. Aleese enkanga. Maama ng'akuyita. Basista bafaabwe basinga okuba bakambwe ku nsonga eyo. Fes tugenda kukiriza mutabani otuletera nkanga muyite omugambe tukewo omukadde nga etatabuse naye emyaka si kikulu okwatagana mu bufumbo kyekikulu ate nno mu byewuunyisa nabbi sallallahu alayhi wasallam abakyala bye yasooka okuwa ababiri bali bakulu Khadija binti Khuwailid ne Sauda binti Zam'a radhiyallahu anhuma bombiriri bali bakyala bakulu era kyobola ba Sauda bwe yalaba Aisha ze ebiyungu ebye nabigabira Aisha kuba yali ku myaka gye yakulita yalinga takyayagala leso lingi ngayagala kimu kusigaza kitiibwa nga wabatambula mu katale mukomunene wuyo first lady wuyo nga Aisha ayagala asigaze kitiibwa nti mukana nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam niye kumegana megana okwo kumegana okwa gende wa Aisha yuyo yachai ne mbavu ezo wrestling ku wrestling twife na eh Sauda binti Zam'a yali mchala mkuru nambe mu nigo yazako ali bachala bakuru kati nalyo kaita Aisha namba 3 nalita Hafsa namba 4 abo bato acha Aisha ne Hafsa bawala babakwano be bajeno Aisha wa Abubakar, Hafsa wa Umar. Radhiyallahu anhum jamia. Ekisemba Yusufu. Ona agamba nti omukyala akkirizibwa okwesabira obufumbo eri omwami. Nina bibamu musabako sallallahu alayhi wa sallam. Muhadithi ya Sahal ibn Sahal al-Sa'idi radhiyallahu anhu mpamvu. Ati nno yuli omukyala yitasaga. Nga wetudde wano mu darasa weti. Yajja n'ayimirirawo namugamba nti yalasula nyalumpoowe mu ddalasa ng'ensi yonna etudde bweti va ku kuwandika ka meseji ka WhatsApp bakaki ye yajja direct naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam namutunulira n'asirika ddalasa n'egenda mu maaso akasiiko ne kawanvuwa kati mbali batudde mu ddalasa ne wajja mukuba akanti yalasula la omukyalo oyo atudde wali aina ishu ye ne kirabika nga tumwagadde nze mumpe ndabikira bulungi ibigambo birabye yandi ya Rasulallah gulaika tokoze eki nze musimye kwe kumubuuza nti oyina mahare gono omuwa yali musajja mwavu weewuunye edalasa ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam era ffe tukaabya akajanja yali atudde mu darusu nga boga nti nga yambadde empale nga tena saati waggulu olw'obwavu manya yali asibye enkutu wansi nga waggulu teri kiriyo kati fetuka baki obwavu ng'atudde tayusa ddalasa za nabbi sallallahu alayhi wasallam oyo ngandigenye bannabbi amukubira omulanga bannayimugire wano tusulire munnammwe gundi namugamba nti genda ononye amahare odde mbawoowe nga tiwali nga iltamis walau khataman min hadid no nyane kabaka weta nga kachumo kamutonere nga materi yagenda nga nadda nagenda na kati opako ya muganti ya rasulalla ene nkutu yangu jenesibye wenjimu anga mahali chatosi galirewo nenga wewunye wabasirikamu dorasa ngekenda maso kati omwami ono ayimuka n'agenda nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'awulira ennyiike mu mutima tayambye musajja we agamba ugende mumwita akomewo
kaakati bwe baamuzza kumba obwedde bali kunaggagga bijodolo nga tebamanyi. Kasita yakomawo bw'ati nabbi n'akyusa sallallahu alayhi wa sallam ekibuuzo okkeberanga omusajja mugagga muvundu yali hafidhul Qur'an. Era namugamba nti zawajitukaha bima ma'aka min alquran, oyo okuva naleero nkuwooye naye amaharege Qur'an giwakwata gyojo omusomesa. Obugagga bw'edduniya omukyala yali amulemye, wajja obugagga bwa Allah nafuna omukyala yali hafidhul Qur'an. Obw'edduniya properties, mataka, bisente byali biganyi. Kasita bakyusa question ebigatu wedda ndi ku musajja mugagga bw'ati, singa nziwange nti oli afizu singa nabamaze da. Era wetujja obujulizi obulaga nti amahare ga Qur'an agagaba bahafiz, era tegaba kitabo tikwata, era tegaba tusomeremu awo kugisomesa. Oli ekyokubiri tujja obujulizi obukkiriza omukyala okusaba obufumbo omwami gw'aba yeegombye, kiba kuba haramu. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yandigambye sahabu yontanga Ummu Shuraik ti ekyo nyabo tukiddangamu, kubanga nabbi tiyerabanga sallallahu alayhi wa sallam kiri haramu nasirika, siba kubanga kyali haramu yamige tukiddangamu ni yamuleka sallallahu alayhi wa sallam. Era nitujjawo obujulizi nti empeta ekkirizibwa naye terina kakwate ku bufumbo. Ti olaba nze siri mufumbo kungalo yange olabako enankani gutunula olabe fe mudini yaffe mpeta teina akakwate na bufumbo, mpeta kyakwewunda. Ne nabbi yagiina sallallahu alayhi wa sallam ku lugalo lwe oluddulira nasi ku mukono ogwa ddyo ng'ajambala nga kuliko sentensi nti Muhammadun Rasulullah, Muhammadi mubaka wa Allah. Kwaliko ebigambo bisatu nga bagimukulira mu factory ne basako ekigambo ekyo ng'ajambala ku mukono gwe ogwa ddyo ku lugalo oluliraanye nasi. Era kyekyokwewunda kyokka kyetusheyaringa abaami n'abakyala, ebyokwewunda ebisigadde byabakyala, kubanga essaawa basically terimu byakwewunda erina mirimu kulabirako budde. Ebyokwewunda ebisigadde omwami tabibeera nabyo ku mikono, ebikomokome ebyo njegere byakikyala, baatuwaayo akantu ako mpeta. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.